Olimu program buzo musumba wo oline chibuzo chonna choyagalo musumba wo kudamu buzo musumba wo Webu sebibuzo na yaka tulila kundibu wamu Kakati funda chitabo cho wamune kalamu Hotele mchibina Ngaba kubikuli obu zibabwe chibuzo eche Chibadu chikutawanya Mbunako mo program Buzo msumbao Wewa atali kutuwa lakade sikiliza te Kusabe onegateko Tuanilize klasi yafe Tubuzeko Tubulo kubanga tugenda te utelevu Kuhiga Pastor Vicky Yesu yebaziwe Amin. Wasibyo te msumba. Nsibyo bulungi. Esanyu tuina linjo kula bako. Nange ndi musanyufu. Njagala okwebaza nnyo Mukama. Atusobozesezza okubeera nate ku programu ya fe ya leero. Mbaniriza. Era mbakulisa yonna gye musibyo olwaleero. N'okubeebaza emirimu gye musobodde okukola. Njagala okubagaliza programu ennungi. Mukama abawe nnyo omukisa. Amen. Wewao, tuweanziza nyo, ilo mkisa tugutuwala. Aba kede, mwena tubaniriza nyo. Mwebale nyo kubanga mchaliko, mwebale kubanga mwejiku mideko. Wewao, mwebale ledara. Aba izenda baoba anji ngaba tano, mwebale kubanga mwasindi Selesons Land, na bala mjia kusindi kakunotu msambu tano mwenda. Emu mwenda mnana msambu. 0759 111 987. Kale atu soke tugende butelevu mchubuze chisoke la dala ate tulabe. Tena blessed ke lero ya sose kusindika ya is a self condemnation is a sin. Thank you so much odagambatia. Praise God, Pastor Musumba. They have a problem. Nina mpaka sisemba nacho. Nkayana yade manye chitofu. Echokubiri. Sagala kunga ambako. Echokusatu. Echigambo soli mkamwa kange. Chagana. Echisemba yo. Amazima. Gacha. Gankaira. Gankaira. Msumba nkole ntia. To change. Kumanga ino in me. That I'm doing bad, but the power to change is not in me. Thanks. Ebintu biringa bina. Sokera dala aine mpaka tayagala kusemba nacho. N'obwamanye ekituufu n'obwabakimanyi akayana. Mpaka ng'asinze tewali kumusinga. N'obwabamanyi nti gwe mutuufu akuwakanya mpaka ng'akusinze. Ekyokubiri tayagalira dala kumugambako naye lwaki okoze bw'oti oba lwaki okoze bw'oti. Ekyokusatu ekigambo sole mukamwa ke kyagaana. N'obwasobya n'amanyi nti naye mutuufu nsobye nkoze nsobi. Okugamba nti nsonyiwa waakiri oba omukuba n'omukuba zonna z'oyagala. Ekisemberayo ddala naye nga bw'awandiise tekisembayo amazima gankaayira. Bw'omugamba amazima gakaawa n'akuwakanya era ndowooza n'agawakanya tagala kukkiriza mazima. Atuwagambi aga msumba nkole ntya to change. Agala chuke. Kubanga manyinti chakola chibi na ye tayina manyi gachichusa. Yes. Chakola chimanyi chibi na ye manyi gachuka. Gala bikagamu ganye. Tegali mumu ye. Kati wagambi nanti msumba. Webale. Webali de dala. Okay. Kakati. Aine mpaka taina mazima ekirala akayana ekirala ki teyetonda kati ebyo byolaba ebiri mbula mubo they are just indicators kiringa bolaba obubonero obulaga ani afuga mbula mubo simply that Changunyo. Chiringa bola banti omuntu omwoyo omutukuvu bw'aba yatudde mu ye moyo wa Katonda. Abeera n'emirembe, abeera n'okwagala, abeera n'okugumikiriza, abeera n'obuwombeefu, abeera kati gwate oyina opposite y'ebintu omwoyo omutukuvu byatuteekamu. Kitegeeza gwe toliimu mwoyo wa Mukama n'oyo jjudde omwoyo wa sitaani.
mubufunze ekyo bwekityo kyekitegeeza. Ontegete. Yeah. Naye ate ekisinga okubeera ekibi kwe kuba nti bw'otyo si bwe watondebwa. Ebyo by'olaba byonna Katonda bw'atyo si bwe yakutonda. Naye byajja buzzi ne byambala obulamu bwo at a certain time ti. Oba byava mu nsonda ki oba byatandika bitya nze simanyi. Oba oliawo oyinza okuba ebimu omanya engeri gye byajjamu oba tugula enzigi omulabe n'ayingira. Naye kyonna kye kiri sitaani ye yayingira obulamu bwo kati bw'atuula mu ggwe n'atandika okukozesa kati kankubuulira ekintu kino. Omuntu bw'ajjula omwe bw'anywa omwenge n'atamiira n'atandika okukola byonna abatamivu batera kukola bintu ki. Tulina abamu asirika busirisi n'asirika nga tosobola kumujja mu kigambo. Abalala bakola ki? Ayogera nnyo n'asanyuka. Waliwo ate aboogera nnyo, waliwo abasanyuka ennyonyinnyo. Abamu batandika kusinza ne bayingira mu mwoyo ekkubo n'omuwulira ng'atambula asinza. Bingi bye bakola. Naye ekimuleetera okutamiira okwo ne byakola byonna ebiddirira lwakubanga ajjudde walagi. Ontegedde? Omuntu ekimuleetera okubba aba yayingiddemu omuzimu gw'obubbi kubanga ekiri mu ggwe kyekimanifestinga wabweru kyekivaayo. Ekireetera omuntu okusunguwala muye mubaamu omuzimu gw'obusungu kati omanyi sitaani talina waakolera mirimu gye. Bw'aba ayagala okubba muzimu gunoonya gwe gwambala ne gugenda ne gubba kubanga gwo tegulina mikono gisitula simu. Ontegedde? Muzimu gw'obubbi tegulina mikono gisitula. Muzimu gw'okuyomba tegulina mimwa giyomba kati gwo gujja ne gwambala gwayina emimwa ne gukugaa kati tutandike. Ontegedde? So ogw'obwenzi bwe gukuyingira oyenda, ogw'obubbi bwe gukuyingira obba, ogw'olugambo bwe gukuyingira okola olugambo kati ono ejamuyingira ayinamu ogwaki? Ayinamu ogw'okubulimba kuba muyiite muli mazima. Ayinamu ogwaki? Ogw'empaka. Ogw'empaka ogwo nagwo muzimu gukulimu kati gwe toliimu gumu. Omulala unrepentant tweweguya teyeguya. Twabadde twogera wano ku muzimu gw'amalala kati obuteeguya malala ayinamu n'omuzimu gw'amalala. N'obuteenenya kwegamba tamenyeka jajja ndoza bwe gyali gijja buli gumu gwanoonako gunne waago ne gugaawo gw'owamalala jangu tugende, obuteeguya jangu tugende, obulimba jangu tugende kati ne gijja nkuba akafaananyi awo nga giweta okugyewuwo akaguruupu bwe jajja gyasanga oluggi luggule ne giyingira gyonna. Ogwatuula mu ddiiro, ogwatuula mu bathroom, ogwatuula mu ffumbiro, kwegaana ebisenge byonna eby'omutima ne bijjula emizimu. Ontegedde mukwano? Obuzibu obuliwo nti emizimu egyo gyonna nga bw'ogiraba missioni yagyo eri egyo kuba sitaani okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero ye yajja kubba, kutta na kuzikiriza. Ontegedde mukwano? Sitaani yajja kubba, kutta na kuzikiriza. Era njagala okukakasa okusinziira ku mbala eyo gy'oyina oteekwa okubanga ebintu byo bingi ebifudde. Oteekwa okubanga sitaani akubyeko omukisa gwo munene ng'ayina engeri gy'agubuzaabuza bw'ati ne guzikira. N'agubuzaabuza ne guzikira. Ontegedde mukwano? Era olwaleero njagala okukakasa ky'oli si kye wandibadde. Oteekwa okuba wandibadde mukyala w'amaanyi nnyo. Bw'oba oli mukyala ate wandibadde mwami w'amaanyi nnyo
boboli mwana sitegedde so chonna choli omulaba ali mukukuzanyira ku bwongo kuba sitandi buli lwatu ula mutima gwo aletera ebintu bino ekisooka obwo obuteeguya empaka simanyi biki amaaso ag'omwoyo gaziba naddala omwoyo gw'amalala guziba amaaso ag'omwoyo ebintu n'otobiraba nga Katonda bw'abiraba kati olugendo lw'obulokozi amaaso ag'omwoyo buli lwe gaziba it is so dangerous kubanga oyagala toyagala oba ogenda kutomera bw'osanga ekinnya gwe tokiraba bw'osanga omusota ng'otambula gwe togulaba bw'osanga enkonge mu kkubo gwe togiraba malala era kyevaola bajjo twabadde tugamba nti amalala gakulemberwa ki ekigwo oba oyagala oba kuba amaaso gaba mazibe kati saa yonna oba ogenda kugwa ne bwe baba kuwaana batya ontegedde yes sitaani atudde mu ggwe tasobola kutwala mu kkubo ttuufu akuwabya buwabya n'akugya ku mulamwa kati ekibi kiziba amaaso ag'omwoyo ekibi kinafuya omwoyo gwo empaka omuntu ow'empaka n'omala owakana ogenda okuvaawo nga n'amafuta ogakoze eki angaiye anti oli mu kuwakana mafuta gonna ogenda okuvaawo nga gayiise kyokkanga bannanga amafuta nga teganoonyezeka mukyala fortunate okugafuna ago goolaba ge tuyiwaayiwa bwe tutyo bintu byakwewaayo bulamu nosiiba nga tolidde nosula nga tolidde sirwakuba nti emmere teriiwo ate sirwakuba nti togyagala naye ng'owulira olina ky'oyagala okukola ki owulira olina w'oyagala okuyita owulira olina ky'oteekeddwa okuwangula n'omaliriza nga tolidde n'omaliriza nga kugamba n'obeera mu bulamu nga buliawo ate nga ne mu nsawo sente mweziri simanyi olaba obulamu obwo emikono ne giba misibe bwe giti kyokka nga gitambula naye nga you're bound by Christ ontegedde mugo kaakati amalala gatuleetera okuyiwa amafuta okwepanka empaka and omuntu buli lw'oyiwa amafuta spiritual omwoyo gwo gunafuwa kitegeeza n'olutalo oluyimiridde mu maaso g'oba tokyasobola dduwangula kati nekireetera obulamu bw'okubeera mu bulokozi nga tova mu kifo nekireetera okkeerebwa mu lugendo lw'obulokozi nekireetera okugamba okuwa ekifaananyi ekikyamu mu ngeri endala n'ogulumiza sitaani eyandibadde agulumiza Yesu anti ng'abantu balaba tokyuka abaakuleka emyaka kkumi egiyise ne bakusanga ng'okyafaanana nga bwe wali naye nga Katonda owaffe atujja mu kitiibwa atuzza mu kitiibwa kitegeeza 10 years later or 10 years down the road obulamu bw'omuntu buteekwa okuba nga bukyuse like it or not naye kati ye sitaani ayagala akukuumiraawo kwegamba ofuuke ekyesittaza eri abantu abagamba bati banambu mukazi oyo okuva lwe yalokoka asiraanyi mpaka kati era ekyo kiba kikolera sitaani kwegamba naye yandibadde ayagala okulokoka amaliriza agambye ati obwo bwe bubanga bwe bulokole sijja biyingiramu ontegedde yes and to make matters worse tosobola kufiira mu kibi n'oyingira ggulu omwoyo gwo obutereevu gugenda mu geyeena ekibi kizikiriza omuntu n'ofa n'omalira mu geyeena so kikyengezaako okugamba njagala otegeere ekintu ky'olimu impakiti yaakyo eri obulamu bwo impakiti yaakyo osalewo biseera bye tulimu si byangu si biseera bya kudda kwa mukama waffe Yesu
Nze nkimanya abantu bangi fortunate. Almost everyone. Buli muntu ayagala okuyingira eggulu. Weewaawo. Naye obuzibu. Batono nnyo abakola ebitwala abantu mu ggulu. Abantu baagala okuyingira eggulu naye tebali ready kukola bitwala abantu mu ggulu. Ono omulaba n'ekimulimu akimanyi. Nze nnina empaka nze. Nino kankusomera empaka. Kyawandiikibwa kiikinuwa. Olabe. Leka wetu batutandikira musumba nga tukomyewo kukyawandiikibwa. Okay. Kati gwe mukwano gwange abadde tanafuna Bayibuli eginoonye bwetukomawo tutandikira kukyawandiikibwa. Ekyo ekyempaka kyennyininyini tuva ku mmere y'omwoyo. Oli mu program Buuza Omusumba Wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu. Buuza Omusumba Wo. Okay, kanzijeko lesson lante ya Alicia, then sobole okuba nga tuyongera n'ekibuuzo kyaffe. Alicia gamba nti lessons learned, I've learned that if I acknowledge and confess with my lips, no, bien so massive. If I have, I learned that if you acknowledge and you confess with your lips that Jesus is the Lord and in your heart believe that God raised him from the dead, you will be saved. For with the heart, person believes, and with mouth, he confesses. Thank you so much. God bless you, Alicia. Na balaba izengenda kuzidira mabega katono au maso katono. Kati tutugala ngosindi kanadala kunoto msambu. Tano muenda, emu. Muenda mnana msambu. SMS kutade na WhatsApp. Kale, tuko mnum chuvuzo chafe, chomu yezi. Agambye nti ayina empaka tamenyeka teyetonda takkiriza mazima gamukaayira byonna abadde agamba nti asobola okuba nga awangula ate ensonga eyo bintu bwe bityo kubanga manyi bibi naye yesanga abikola talina maanyi. Msumba wetu genede mbreke abadde akatunyonyola nte byona ekibireeta omulabe yabireeta n'abituteekamu naye nga papasi ye kubanga atwala mu kuzikirira wetumaliriza nga ofunye amalala agakuleetera ekigo bingi byayogedde byesobola kuddamu mu kaseera kano naye wetugendedde abadde agamba nti sitaana banoonyera kutwala mu kuzikirira namugeena. Naye nga tutunagenda mu break musombo baddo gambye ekyawandiikibwa lwakuba tewaki tuwadde era ekyawandiikibwa ekyo musomba kiri luddawa wetuba tutandikira wenyininyini ku kyawandiikibwa ekyo Bayibuli yange eri luddawayo. Okay, chawa ndiki wa Bible njira vya msumba, chawa ndiki wa wade tona vachitu gamba. Mbate njagala kuwa chawa ndiki wa chawampaka. Mpaka. Otegere bulu njinowe mpaka. Jalaga. Chijia kuyamba. Okukola amangu okusalawo. Okuchawe mpaka. Manye chibicho nabobono chiwanguru soka chichawa. Nuhulirango okoyi. Ne Yesu ayagala bakoyi kyeyavaga nti mujeje ndi mwenna abakoyi era abazitowereddwa nange nabawummuza. So mu Bagalatiya essuula ey'okutaano olunyiri olw'ekkumi n'omwenda. Galatians chapter 5 verse 19. Yes. Agamba bw'ati nti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu byebino obwenzi empitambi obukaba okusinza ebifaananyi okuloga obulabe okuyomba obujja obusungu empaka okweyawula okwesalamu ettima obutamiivu ebinyumu n'ebiringa ebyo nsooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo tebali sikira bwa kabaka bwa Katonda. Oba akasembye yoka wulidde bulungi. Bonna abakola ebiringa ebyo n'empaka zibaddemu.
okwesala mukubaddemu. Oh wow. Poza gambye teyeguya takola ki? Teyeguya tam teyetonda tam. Mhm. Takiriza kusemba. Kusemba nacho. Eh. Atirabye byo. Ebyo byonna mukwano gwange. Abakola ebiringa ebyo tebagenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Ontegedde mukwano? Kati nsaba we checking. Otegere ekisooka nkugambye sitaani ya kulimu. Ya kukozesa ebyo kyokka jjukira bwoto sibwe wali. Kitegeeza osobolera ddala okulwanyisa sitaani oyo n'afuluma. Ekyokubiri sitaani bw'atuula mu ggwe yajja kubba kutta na kuzikiriza. Azze kubba bibyo, azze kuzikiriza bibyo, azze kutta buli kyoyina. Ekyokusatu kye njagala otegeere nti ayagala kutwala paka mu Geyena. Kati kwa gambo bere ku nsinga n'omukisa gwagubye aguse aguzikiriza ate enkomerero ya byonna abire ddala n'obulamu obutagwawo. Osobola okubeera naye emirembe n'emirembe eri mu Geyena. Eyo ye mission ya sitaani tewali kirala. Ontegedde? Naye njagala okuzzaamu amaanyi nti ekyaleeta Yesu ate ye yajja tubeere n'obulamu. Ate obulamu mu bujjuvu bino byonna byolaba ebikutawaanya kasita ogwa mu maaso ge ne weenenya agenda kusonyiwa byonna omulundi gumu. Ate akunaaze byonna omulundi gumu kubanga omusaayi gwe gulina amaanyi era omusaayi gwe gunaaza buli kibi kyonna kayebeere mpaka gabeere malala. Simanyi buteguya simanyi byonna kasita weenenya. So okwenenya ate kwo kukwo. That is your part. It is your responsibility. Completely and also. Gwai no kugwa maso ga mukama. Wenenye. Omgei mukama. Nzize. Ntege destani. Ayagala kubba mukisa gwange. Ayagala kutta magenda gwange. Ayagala kuzikiriza buli kye nnina. Ayagala kunnemesa kuyingira ggulu. Naye kati. Nsazeewo. Nga bwe ntegedde amazima nze njagala bulamu butagwawo n'omukisa gwange saagala sitaani addeyo okuzannyirako ogenda ogwe mu maaso ga mukama omugayi mukama nsaba onsonyiwe onnaze n'omusaayi gwo onzigyemu omutima amalala okulimba byonna nga bw'obiraba obiina omusaayi gwa Yesu gubinnaalize ddala gubijje mu bulamu obwo ate bw'amala okubijja mu bulamu obwo oyite omwoyo omutukuvu akuteekemu omwoyo we atuulemu ggwe asobole okuteekamu embale y'obwakatonda awabadde obulimba omwoyo omutukuvu bw'ajjajja n'omwoyo w'amazima. Akuwa amazima mu ggwe nga tokyasobola yadde okulimba nga ne bw'oba nga alimba omwoyo alumiriza ekibiina omusango indiketa ogiwulira mangu mu ggwe nga n'okitegeera nti ate kino nkoze kyaki. Ontegedde? Yeah. Yes. So, Katonda akunyambire. Akumpere ekisa ekipya. Oye, wow. Tweyanziza nnyo. Miizi ndowooza naffe abalala ababadde tuyina empaka tuli bwe tutyo tutegedde obubi bwakyo ate tutegedde n'engeri gye tusobola okuba nga tuwangula. Kale katugende mu lessons lanti zaffe tulabe ate twayize ki wiiki eno twejjukanye biki bye tusobodde okuba nga tuyiga wiiki eno yennyini nnyini. Okay. Mr. Okisa agamba nti I learned that for one to be full of the Holy Spirit, he has to bear the fruit of the Spirit. Reference Galatians 5:22. Thank you, dear Pastor May. God bless you. Thank you, Mr. Okisa. God bless you too. Nagamba nti I've learned to be perfected in God using the blood of Jesus Christ and the Holy Spirit. I learned to carry my own cross in every situation. I learned the journey of salvation. Personally, I learned that it can be perfected in God. Our God is perfect. Thank you, Mami Vicky. May God reward you. This is Joy Tendo, Team Saudi Arabia. Thank you so much, Joy Tendo. Nagamba nti this week I learned that each day
No. Each and every sin that the devil wrote about me was erased when Jesus was crucified on the cross with it. Colossians 2:14-15. Therefore, it's very much possible to be perfect in Christ through the Holy Spirit and the blood of Jesus. Magistala Entebbe. Thank you so much, Magistala Entebbe. Nagamba, I've learned that those who want to go to heaven must be moving in righteousness and holiness and doing good things like helping the poor, orphans, and the sick. I've also learned I have to think about the Holy Spirit and do what He wants. I've also learned that the Holy Spirit is always standby in all situations. Therefore, I should trust, love, and obey Him no matter what. Thank you, Mami Vicky, for always teaching us. Thanks, Sister Beautiful. Lillian from Kawanda. Thank you so much, Lillian from Kawanda. Okubanga waizate no sharing. I got lessons learned. Praise God, Pastor Vicky and Beautiful. Fortunate. I'm Grace Julian from Abu Dhabi. 1. Self-condemnation is a sin. 2. We should believe that when we repent, the blood of Jesus Christ cleanses us and forgives us. Becoming a friend to the Holy Spirit, we should have faith in Him, obey His voice, consult Him always. Thank you for teaching us, and may God bless you. May God bless you too. Okay, Nagamanti, lessons learned. You cannot exceed your thoughts. What you think is what you be. The more we keep anger, wrath, bitterness, and evil thoughts, the more the Holy Spirit distances from us, because the Holy Spirit works where there are fruits. Mama Sulaya from Chileka, love you new. We love you too. Mama Sulaya, thank you so much for sharing with us. Another lessons learned. I've learned that we can be the friends of the Holy Spirit by loving Him, and this brings a spiritual connection with the Holy Spirit. 2. Evil thoughts are the weapons used by the devil to attack someone's way of life, and this chases away the good relationship someone had with the Holy Spirit. Thank you, Mami Vika and Beautiful Fortunate. And Seleko Paddison from Mutungo. Thank you so much, Seleko Paddison. Another praise God, dear servants of God. I've learned how a person can know if he or she is proud and how to get rid of it, i.e. by repenting, hating pride. Call the blood of Jesus Christ, wash me, call the Holy Spirit for me. Okay, thank you so much. Ambassador Vika Ugamba, and I've learned that self-condemnation is a sin. Thank you so much. Remade by Agamant, I've learned that in order to be friends with the Holy Spirit, I have to love Him, to obey Him, and trust Him. ETC. Thank you so much, Rima Edubai. Bye, Rima. Okay. Mbade manyu imirembe kalwa sindse lesson learned. What is your lesson learned in Yabo? Okay, Nagamant, I've learned that the Holy Spirit has the knowledge about everything in this world. 2. I've learned that we can be perfect in Jesus Christ through the Holy Spirit and the blood of Jesus. This is Peace, Saudi Arabia. Thank you, Sister Fortunate and Pastor Vicky. Thank you too. Peace, Saudi Arabia. Ruth Nisima Agamant, laziness is a spirit sent by the devil to attack the children of God. That's what she learned. Thank you so much. Winke Saudi Agama, I've learned that I have to be careful always if or wanga I have to become a friend of the Holy Spirit. I have to hate what He hates and do what requires of me to do. Winke Saudi. Thank you so much, Winke in Saudi Arabia. Naga lessons learned. 1. Learn that self-condemnation is a sin. Those that you know not so meet. Ambassador Vicky, Yokubiri, I've learned that we should confess Jesus as my personal Lord and Savior if I'm to go to heaven. Thank you so much. Ambassador Vicky, thank you. And then Agamanti, lessons learned. We make friendship with the Holy Spirit by loving Him, trusting Him, and 3, obeying Him. Thanks, our mentors. We love you dearly. Okay, Mavo weekend too. Webali de dala tatuwa deli nya na ye webali
And agamba nti, lessons learned. Before God, we don't have stars, but rather God has put in each one of us great ability. So competition as children of God is as good as useless. But the best approach to carry and to cry unto God to bring out our great ability so that it can be beneficial to the rest. Praise God, my teacher. I'm Sandra Smiles. Sandra Smiles, thank you so much for learning and sharing with us. Mm-hmm. Uh-huh. Nagamba nti, I have really learned a lot this week, but most importantly, I've learned that self-condemnation is a sin. Blessed Christine, have a blessed weekend too. Nagamba nti, lessons learned. Amidst decision making, we should let the Holy Spirit speak to us. Anger and wrath are devil's roots to torment our lives. 3, we get to know the presence of the Holy Spirit in us through the fruit we bear. 4, a person with pride hates people's advice. ETC. Thanks, teacher, for teaching us, and have a blessed weekend. Aisha Kasilev Nagita from Saudi Arabia. Thank you so much, Aisha Kasilev Nagita, for learning and sharing with us. Nagamba, the lesson learned that Jesus died, but he did not remain dead. After 3 days, God's Spirit miraculously raised him to life again. God's Spirit do the same similar in us when we receive Jesus Christ as our sacrifice and repent of our sins. Our hearts are changed. We become spiritually alive and we develop new desires and attitudes. God bless you, Pacifica, sister. Beautiful, fortunate. I love you so much. Nice time. Kathy from Bali, thank you so much. We love you too. Lessons learned always need to meditate on the friend or the Holy Spirit. Linda Agamba. Hey. Jesus Christ. Jenny Saudi Agamba, I learned how to ask the Holy Spirit everything. Okay, thank you so much. Arena Joy, Saudi Arabia, Yagamba, I learned how I can be a friend of the Holy Spirit and maintain my relationship with Him. Thanks, my teacher. Fatia Brenda, yeah, izo kumeditating, woku fumitiriza kumkwano, ogomo yomtukuvu. Kale, webale nyoku yiga. Diana Rose, Agamba, it is nice, and even if you are in your periods, you can fast. Wow. Rand, Saudi Agamba, I've learned to seek for the Holy Spirit. We need to give all our soul to God. Thanks for teaching us. Nice weekend. Nice weekend too. On Agamba, I've learned that Amalala, Chibinyo, Etatwadelinya. Lydia from Turkey, Agamba, I've learned to be obedient to the Holy Spirit. Thank you for learning. Ali Nitwe, patience from Saudi Arabia, Agamba, praise the Lord, dear. I've learned that without the Holy Spirit, we can't work out salvation because it's like a SIM card in a phone. Without Him, we have no communication with God. Thank you so much. Kwanga waize, ataku kanzi njukizamba dendinga tansokela bida. Daniel Mukalazi Agamba, I've learned that arguments and quarrel can take you to hell. Okay. Thank you so much for learning. Sembeni Afrolensi, kuza live chat Agamba nti, I learned that as children of God, we should not compete with each other. We all have different spiritual gifts and no one can take that away from you. Okay, thank you so much. Nagamba tia, I learned how to love, sing, and talk to the Holy Spirit. Ahewe Brenda from Ndeje. Thank you so much, Ahewe Brenda from Ndeje. Kumanga waize ateno sharinga. Nagamba chaize mwikeno, jene UK, agambe chisoka chinunji nyo. Okukua atagana no moyo mtukuvu. Echo kubiri, moyo mtukuvu ya simu ya kadi ya fe. Echo kusatu, abalokole, chitu kakatako okufune nkola gana no moyo mtukuvu. Echo kuna, jetuko ma okumutegeda.
obulokole bwangu wanyo we wow. Thank you so much Jenny UK we bale kuiga no sharinga wamu nafe. Lillian Gertrude here to go and praise God, Mami Vicky and the beautiful fortunate. I've learned that there is a difference between knowing God and believing in Him. Two, religion accepted before God according to James 1:27. Three, showing the Holy Spirit love, like always telling Him that we love Him and singing for Him songs. Thank you, Mami Vicky, for teaching us. I've learned a lot through this program. God bless you too. Okay. Okay. Nagamba learned to honor and love the Holy Spirit. Thank you, mentor. Thank you too. And Lamech Kabonge from Florida, US. Agamba Nzije. Njize obukakamu okwe wale mpaka obuwombefu. Thank you Sister Fortunate and Pastor Vicky. This is my favorite program. Okay, thank you so much for loving the program and sharing with us what you've learned. Alicia mbade na ajisomyeda katisijidam. Nagamba to bear up my own cross and follow Jesus like the Jesus bow till the end. It's seven million DJ, is it? Thank you so much for Nagamba and praise God, classmate and class teacher. I've learned that we have to walk righteously because God looks for those. Joel Dubai. Thank you so much, Joel Dubai. Nagamba, I've learned that we should not compare ourselves to others. Tracy K. from Saudi Arabia. Thank you so much for learning and sharing with us. Nagamba, I've learned that the blood of Jesus can wash away our sins. Jamada Chilinya. Thank you so much. Jamada Chilinya. Okay. Nagamba, lessons learned. I've learned more about to live with the Holy Spirit, cause is the one promised by Christ to show us what come and tell us more about Christ. I'm Benjamin from Mukono. Thank you so much, Benjamin Mukono. Kale mutukirize atete soketu umulemu katono nyo no musumba kamumuze munange mpumulemu katono nyo atebe tunaba tukomyo tujja kweyongera okuyiga egwe chokola tofa kumereyo moyo. Omazamba nga webu sebibuzo na yunga tulila kundibuamu. Kakati funda chitabocho wamune kalamu hotele mchibina. Ngaba kubikuli obu zibabwe chibuzeje jibadu chikutawanya. Mbulu lako mo program buzo msumbao.